Obulamu bwange buli matiga sawa yonna nandi wambibwa nandi tibwa omuntu akulembedde kino bantu leka koge kuchitundu kwenzaliwa abantu banakasongola district mwenzaliwa ne bana Uganda mwenna abali wano ne bana Uganda abali mu diaspora sense of bawuliriza jagadde akatambi kano nkakole nkyali n'omukisa ogwogera jagadde nkola akatambi kano nkyali n'omukisa oguba nyonyola VDN esigale ku record nkoze VDN omutima gwange ndi mugumu naye saagala atemu ababadde abawagizi bange mikwano gyange n'abenganda zange musigale mubweraliikirivu kyonna ekijja kiri ndi mujja kuba mukimanyi obulamu bwange buli matiga sawa yonna nandiwambibwa nanditibwa omuntu akulembedde kino bamuyita Kano Kiyingi oweka koge nga yakulira Operation Wealth Creation Kano Kiyingi otuziza meetings nyingi ng'oteesa okunzita oframing it nafudde accident nze Ivan Cheyune mama wange bamuyita Deborah Kaizi data wange bamuyita Cheyune Steven bwemba nfudde on record oba bwemba nga mbuziddwawo apulani nga bino byonna bamuyita Kano Kiyingi buli muntu afuna akatambi kano katambuzi ekinzisa mbunze nalese Bobi Wine enakasongola bo babadde ba Museveni buli mwana atimba bana yange Kiyingi mumusibye buli mwana atimba posta zange Kiyingi gwosi baabaana bange gwosi baabawagizi bange era mwavaayo ne mugamba nti mugenda kuyitanga mu bukodyo bwakwata kafyu musibe buli muntu asibayo bana yange nze mbalemeredde kubanga nyinyuka bukyali saa 12 zinsanga navudde dda mu bantu mwagala okuntuusaako obulabe nze naone jambi omurundi guyo gwasembayo baagutema omukono gwange guno n'omukono gwo guno gwakangabala gwakakanyala kubanga mmwe abatanjagaliza kuba mulamu ekinzisa kwogera mazima nti amaje geesibye ku nnyanja gassa abantu ng'abantu tebakyasobola kuvuba abalala emirambo gyabulirayo eyo ng'amaje gabagaana ogenda okubajjayo abalala bafuuse bamulekwa bakuba abantu emiggo emmotoka z'abantu zaavundire olw'amagye bwe nyimirira mu bantu ne mbyogera temwagala mbyogere temwagala mbulire bantu ekyokubiri temwagala mbulire bantu nti ekibba ttaka kyetololeddwamu mmwe temwagala bantu kubabuusa kubabuulira mazima naye nkiddamu ku katambi kano amagye gassa abantu ku nnyanja ennyanja tekyalina muntu w'ebuluuli bwegasa sawa yonna bwemba nfudde ebirala byonna abalamu munaateeseza omulambo gwange naye temuva ku mazima abantu mubaleke basalewo balonde bwe baagala kubanga buli muntu amanye ennaku emuluma ku mutima abantu abattiddwa abantu baabwe ku nnyanja tojja bakaka kuwagira kye batayagala abantu abagenda malwaliro omutali ddagala tojja bakaka kuwagira kye batayagala abaana b'abantu abasomye nga tebalina mirimu tojja bakaka kuwagira kye batayagala Kano Kiyingi meeting z'otuulamu zirimu abantu bataano abalala ngenda bamenshoninga kasitooba ngozeemu okkwata abaana bange abatimba banners kubanga bonna abana mbamanyi era ne meeting ze mutuulamu obutambi mbulina tambuza akatambi kano ensi eribeera abajulizi bange singa naaba mbuziddwawo oba nga nzitiddwa olwa Katonda n'ensi yange twagala
mazima na bwenkanya.